Nanga bakusiibudde naye ebbaluwa eraga nti ozadde omwana mulamu. Ddayo mulago okole ki? Ddayo onoonye omwana. Siwonanga, siwonanga. Ekyaki? Ekyomusulo, siwonanga. Ekyomusulo. Ekyaki? Ekyomusulo. Ogwali omusulo. Kati gwo masira. Kati gwo masira. Ogwali omusulo. Kati gwo masira. Embeera tempisizza bulungi embeera tempisizza bulungi n'akato. Embeera tempisizza bulungi n'akato. Taata, oyo sukaali wammwe. Mwebale wojjozeewo Mukama Katonda. Tunabawa sukaali yekka nga luli twasanga lumonde ate ne tuzeera tusanze lumonde. Tukaakala kati n'akaceere. Bannange tweyanziza. Luli ludda wamu muteeke akasefuli kuba akasefuli omuceere. Kuba nteeka ate tunaddamu nerya lumonde oyo. Lumonde okateekako. Lumonde muteekako naye n'omusawo yali amuŋŋaanye. Nteekako nenteekako obusujju nengenda nga ndi. Omusawo yali abuŋŋaanye olumonde olw'olubuto luno nga lunnuma. Kale, kale ojja kulya kaceere n'akawunga kaakano oba oyidde kawunga oba ofumbyeko buugi wamanyi. Nze wajje bannembula nakuweeka. Kuli ntya? Bannange essanyu! Nze essanyu linkaabya. Essanyu, essanyu, essanyu. Essanyu linzita. Olaba n'ekigere sikidaabye. Lwa ssanyu. Saagala ofumbe muceere. Owulira? Saagala ofumbe muceere. Omunnyo guleme kunoga. Omunnyo nguleese. Nkyaddayo nsaba omunnyo. Sanze sirina. Ayi Mukama wojjazeewo. Ayi Mukama mbadde sigulina. Laba omwana bw'ayiiyiza. Abantu abo batwagala nnyo abayiiyiza. Era batwagala. Era batwagala. Tunaaba waaki? Okaaba enva. Nagamba wange katuguleyo kino ekinyeebwa. Balyengako mpola mpola. Balyengako mpola mpola. Okitegeera? Muzeeyi, taata. Aye tofumba ekinyeebwa eky'amazzi. Kifumbe nga Jabo kirungi. Kimmemmette. Ekyo. Kimmemmette. Oba tekamu ku Bannange mugyeeko ekyayi tayidde. Mugyeeko banywe ku kyayi. Leeta, leeta, leeta. Netugamba. Eno mukyalo simanyi oba mubeera n'obutungulu. Obutungulu buubuno. Tubulina. Tulina maama. Luli wagamba toyagala mazzi. Ngamba owaayi tweteyo kasoda onyweko ate mune tunaagamba. Gwagamba tonywa amazzi. Simanyi nakyo. Kyokka kyokka amazzi ganzira. Muzeeyi tonywa amazzi. So, neŋŋamba owange. Olumu wofumba kwa boyira kaceere, olumu wosiikako. Ate nkyaddayo ndya akatali kasiike. Ng'opakasizza dda, ng'opakasizza. Bannange taata mwebale nnyo mwebalire ddala. Mweba tumanyi kati kati. Akanyama mwakatadde, akanyama yakalabye, n'okaleka. Embwa tekalya. Akanyama. Ate nno nnyabo. Abewaffe enkima bagamba senya enku. Senya enku. Twokye ennyama. Senya enku. Bamala mala kampaako nkwokye ennyama. Kampa nkakwate. Ab'enkima twagala ennyama. Awulira senya enku. Twokye ennyama. Nkubanga nkakutte mu ngalo. Nkubanga nkakutte mu ngalo. Nga nkakutte bwenti. Bwenti, bwenti, bwenti. Kakyusemu bw'oti. Situle. Situlemu bwenti. Situlemu. Ku mwami bambi. Jangu sumulula akasawo ffe tulese sukaali. Abange. Mutwale ennyama bannaye tulabe jjajja ebirala. Musumulule sukaali. Kaakati ki ekirala? Olina amajaani? Labayo, labayo, labayo maama. Mwalimu agamba. Teekamu amajaani. Oli omugaati. Kano kankasumulule, kankayuze. Omaze ebbanga ki nga tolya ku Blue Band ku mugaati? Ndeese Prestige. Taata omuwa akagaati nga kasiige bulungi, akawoomerwe. Era bannange abaana kye bankoledde. Abaana kye bakoledde. Abaana kye bankoledde. Kano akateeteeyi ogenda kukeyambaliranga. Wamanyi. Bannange. Bannange. Ojjozeewo. Bannange se ebintu tebigulika. Bannange. Engoye. Taata gwe oyambala nnyo amakooti. Amakooti munaye tugaleese. Amakooti tugaleese. Gano gonna ga mwami. Ga mwami. N'essaati. Nze n'ekigere sinnakinaabako. Wenywere soda. Musumulule. Jjajja. Leka nkusumulule. Amazzi. Katusooke twebaze abantu abakulaba, abantu abalina omutima omulungi. Okitegeera. Abantu bigabwa bino. Bino. Bigabwa. Okay, katusookere ku mwami n'omukyala Abaddumba nga bano basinziira mu nsi eyitibwa Bungereza. Ewabeera Queen. Owulidde. Tweyanza nnyo ssebo, tweyanza nnyo nnyabo. Mwami n'omukyala Abaddumba kye mwakoze kiyitirivu. Kakati naye sooka obeeyanze. Mwami n'omukyala Ddumba. Omukyala Ddumba neeyanzizza neeyanzeege kye munkoledde. Bannange mwebale nnyo, mundabye era munziise n'okunziika. Tonnaba. Ku bino bannange. Ku bino. Ku bino. Ku bino. Atali munnaabikuwa. Bannange ssente mmeka eziri wano? Era ssente mmeka? Wange. Abange osoose nze? Nsooka nze nkyalondobereza. Nkyalondobereza nze. Kati omwami Ddumba, mwami taalye. Beebale nnyo beebalire. Omwami ajja kulya. Akutaanywe kyali. Kaakati naawo nkubuulira owookubiri. Omukyala ayitibwa Naamala naye ng'ali mu nsi ya Queen e Bungereza. Bannange muwulira wavudde ebintu. Bategeeze. Bannange mikwano gyange muwulira wavudde ebintu. Mpozi ngambye wa? Tawulidde. Ngambye wa mpozi? Queen Bungereza. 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 Bannange mundeke. Omukyala Naamala tweyanza nnyo munaye tweyanzeege. Bannange tweyanzizza ojjozeewo. Kati tulina abantu abasuubiza jjajja mbulira ggwe nga tebannaba kutuukiriza. Waliwo omukyala ayitibwa Esther ye ali Sweden yagamba bannange bwe nfuna akasente kange njagala kugulira abo bajjajja oluggi. Bannange wulira. Wulira. Wali yansuubizza oluggi. Abasuubizza, ngambye abasuubizza oluggi. Bakutende. Tweggale obulungi. Bannange. Jjajja mukyala basiimye nnyo. Essanyu. Mutwebalize nnyo oyo. Mutwebalize obaka oyogerera ku ki. Bannange munneebalize nnyo. Toli ky'okoze, ky'obakoledde, obaziise. Atuziise. Ate kati mukunziika njagalayo ki? Oli alijja nga simwebaziza. Ndibambiridde. Kati nga bino babireeta nga nnafudde. Naye tobiraba. Naye kati mbirabye. Oh, bannange. N'ebintu mubinzigyeko. Maama gundi kwata ennyama. Kwata ennyama. Leka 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 leka. Leka bannange omugongo tegufanga tegunnatandika kufa. Hey! Bweza bwa mukasa bweza bweza bwa mukasa bweza bannange bweza bwa mukasa. Ayi Mukama Katonda wange, Yesu wange, onkoledde ekyamagero. Era munnange neeyanzizza neeyanzeege ayi Mukama Katonda. Nkwebaza nga mpita mu linnya lya Katonda, mu linnya lya Paati n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Amiina. Jjajja banaye kangeze mu kkooti. Tulabe. Essamu lyaffe n'ogyonoona. Bane nga wenywako. Otito embata tewamuwadde kyayi. Bannange. Jjajja weddeyo. Mugati. Oyagala mugati. Bana nze ngenda kunywa ku lumonde, kulya ku lumonde. Nsiigire. Byonna bibye. Eno kkooti ya muvubuka. Nange ni muvubuka. Ate nekunyumidde. Kyali mboko. Ate bakuyita ku mukolo ojjayo eyo. Ne bwasibamu. Nnyo. Ani ya muvubuka. Olabise otya? Nentuukira ddala bulungi. Nentuukira ddala bulungi. Owoomye? Nentuukira ddala. Era sitadde. Era nti nva ku nkumbi ereese. N'okutuula obutuuzi nakwo nkalu. Owulira ofa? Jjajja agambye akagaati kamuwoomera. Akagaati kakawulire nga wanywa caayi nange ndi mu kunywa ku caayi w'omujjajja wano eno. Okay. Tetujja kukoowa kubeebaza, mwebale nnyo mwebale ddala bakikoze. Tugambye nti omukyala Esther okuva e Sweden yatuwadde oluggi. Yatusuubiza oluggi era tukimanyi ssaawa yonna lujja kutuuka. Naye nga twetaagayo amadinisa ku nnyumba ya jjajja. Munda twetaaga like tufuneyo ka seminti tusemintingemu. Bannange wulira maama Nayiga. Bwe tumala okusemintingamu tufunayo tufune ku bitanda. Omukadde ono nga bw'omulaba nga bw'asituukiridde simanyi bw'aneebaka ku kitanda oba anaaba atya bw'olyebaka ku kitanda. Kimanyi sirivaako n'engwa. Siriwanukayo n'engwa. Mwana wange wagala ekigudde mu nsi muno tokirabanga jangu okirabe. Jangu okirabe. Muzzukulu. Jangu okirabe muzzukulu jangu okirabe. Jangu okirabe. Wali okirabyeko kino? Ekitanda. Ate okitidde. Naye ng'ate ky'osinga okwagala. Wagamba gwe toyagala kusula wansi. Nze wansi ntyawo emmese. Si bigambo byakwogera banne njogera alaali. Nze olaba sikirina naye era naddira bibbulooka. Ate olowooza nina kye nkukkisa? Saddira bibbulooka. Saagala kusula wansi bwe nti. Mmese. Tegeera jjajja ate emmese. Emmese ngitiira ddala. Nze ntya eno emmese gye bayita musonso. Jjajja bwo. Ate ddala eruma eyo musonso. Yajuula musonso eruma ebigere. Emmese esooba. Esooba sikyagitya. Nkubirira bukubirizi pa. Neddayo. Mugenda kunzita naye. Emmese esooba? Nkubirira bukubirizi. Naye eno. Bannange. Bannange mukyala mukojjo gye yalazeewa ye. Tukyali wano eno wa jjajja ne nga bw'obalaba tuvudde wali eri mu kunywa caayi, abalala bakyanywa caayi basanyufu. Like nga naye bw'onoofuna ng'obadde tosuubira. Naye abaffe ennyumba gye banyweramu caayi yo mugiraba. Mbadde wali eri njogera ne ŋŋamba nti omukyala omu yatusuubiza oluggi. Naye ennyumba kwe tugenda otuteeka oluggi yo mugiraba. Tuluteekako lunaanywera oba nedda. Bingi bitondagadde obbakyusiza. Era bw'oba ogitunulidde bulungi oba oliawo omuntu omu yandigambye nti lwaki tetuyiwa ne tutandika buto. Bwe tunateekako ebyo byonna byonna bye tusabye ddala eneeba ekyali nywevu erina gye batwala ennyo mu maaso. So byonna tubyebuuza ate era ne tusaba nga tusaba okwongera okutuyambako. Naye akaseera kano nga bwe tubadde tulowooza ku bitanda n'ebiringa ebyo oli yandyagadde okumanya abaffe mu nnyumba eyo abantu bano basula batya. So kusaba nayingako tuyingire munda tulabe wawe basula wafaanana watya wali watya n'ebiringa ebyo. Butereevu nga wenkugambye nti munaye tugenda munda tulaba ate abantu wano eno we basula. Akaseera kano tuyingira kisenge kya jjajja. Jjajja mukyala. Nze nsula wansi. Osula wansi gwe? Nekolera bulooka. Naye waliwo kitanda kye nalabako Kyaleko kitanda era No, ngamba nina abantu benda nga bakola emiti gino. Oba emiwanvu bwe bati. Nze nkola bwe ntyo. Togwa. Ate ndibeerako nange. Mbeeserako bw'omu. Osula wekka. Nsula nzekka. Ebyensi nabikoowa. Jjajja mwami wamuta? Namuta. Konze emyaka egyo. Naye wagamba waliwo asooba. Ani yali asooba? Ebyo byakoma. Okay, yeah, so tusaba mu kaseera kano nga bw'agambye ne luli yakyogera ayagala kusulako waggulu ku kitanda nga si bulooka zino nga si bipangirire kale. So tusaba omuntu ali eyo yenna eyandisobodde okuwa jjajja ekitanda omu ekitanda si ekyo? Neebaza nange neebaza gwe atambula. Bali bampa naye ate gwe atambula gw'olina amaanyi. Nkusabidde naye nawe okyokweyongera n'owesabira. Ngenda okusaba ku kitanda. Ekitanda kindi bubi, bannange nsula bubi. Nsula bubi ku kitanda. Ate lowooza ndirako ki? Zino saaziraba luli. Ate ssuuka. Sirina. Kati eno neti gy'oteekako ng'essuuka. Eyo gye nteekako nneme kuteeka ku mufaliso omutwe. Kale, yeah, ekyokulya munaye nga wekiwedde, sukali tumufunye, omuceere tugufunye, omunye tugufunye, byonna byemutuwadde tweyanzizza. So, twetaaga like, you know, tusementinga awantu wano, tufune ekitanda, asulako awantu awayonjo, okusingako wano. Kale, tugendeko wajjajja mwami, ate tulabe naye wasula. Nkyayo ebintu bye ebyo byonna. Sikwata lweyo nti njereyo. Njere ebintu bye. Ayo mbange ebyo. N'ebintu byange wabisudde bulungu. Tulimba. Bannange ate kati ye jjajja mwami ye talina dde ekitanda. Alina. Naye nze mbyekolera. Kisenge kya Ssaalongo bannange. Jjajja mukyala nga bw'ayogedde kisenge kya Ssaalongo. Of course muntu mukulu. Naye tunula olabe wasula. Like naawe oddeeyo ogambe nti mu butuufu singa nze nsuubira nti naye teyandikyagadde. Teyandikyagadde kubanga asula bw'ati naye obusobozi bambi tubeegayiridde zivaawa envunza. Nange bane tubakoola mwenna abasobola tukyuse obulamu bwa jjajja mwami tumweko okubaka walungi bane buli muntu asaana yeebake bulungi Simon. Otula otunyumirwa okitegeera naye omuntu asobola okusula bw'ati. Oh no, wakalu wazibu like sijja kyogera kijja kulikka bubi naye nga wewa Ssaalongo wewa jjajja mwami wasula wo tewafaanana. Tuvudde mu nnyumba bye mulabye mubirabye so Maama mumujje wazeewo. Ayi Yezu wange ndi mukazi mukatuliki nsoma ssaala. Ndi mukazi mukatuliki nsoma essaala naye wenzije mujje bazeewo. Ate ebisingako wano n'abantu beewuunye. Ayi Bukaba. Nkyewuunya. Mwebale nnyo mwebale ddala abadde agezaako kubeeyanza mwebale nnyo mwebale ddala tetujja kukowanga kweyanza mwe abafaayo kubanga mufa ku bantu bwe bati mwe abafaayo kubanga mukyusa obulamu bw'abantu. Obulamu bw'abantu ate mukyusizza obwange ne mukamala. Nze Dotya w'enkima. W'enkima webbira. Webbira. Jjajja noffe obudde butuweddeko. Nange tembumbaze nakulya kyamusana muleete ejjambiya ttooke liri walyo. Jangu ogenda oliteme. Okay, nga tumaliriza njagala okubagamba mmwe mwenna abatulaba mubadde emikwano gyange ebbanga ddene muvuddeyo ne muyamba abantu mu ngeri yonna. This time around tetugenda kuyamba tetuli ku bano bagudde wansi nga balwadde mubalaba bano si balwadde nnyo naye obulwadde bwabwe kugamba yakozesebwa nnyumba ejja kubagwira okiraba. So nga Tutandika mpola mpola, tusobola okutandikira ku bikozesebwa bya bulijjo. Jjajja afune ku ngoye, ebyokulya tukyabyagala. Jjajja mwami ekizibu kye ky'amaaso. Osobola okuba nga osobola omusapootinga n'ogamba nti Nasali mumulete e Kampala, nze ngenda musasulira ssente z'eddwaliro bamujjanjaba amaaso. Osobola okuba nawe ng'oli musawo w'amaaso ng'ondaba ng'oli ku TV ng'osobola okukimukolera oba mukitegeera. Ebyo byonna tubyaniriza, kyonna ky'oba osobodde tujja kusanyuka. Okitegeera? Bw'oba nga ogamba nze sina munaye sigenda sobola kugula kasawo ka sukaali naye nsobola bbawa ssente bwe ziti, yes, tujja kugatiriza tufune ekyo tukola ki kye tubakolera. Then ekirala ekinene twagala okubategekera tubakolere ennyumba ey'obuvunaanyizibwa, ennyumba etagenda kubakuba. Olaba, okitegeera? Osobola ogamba nti bane mbawaddeyo akasawo ka seminti, mbawaddeyo omusenyu, mbawaddeyo bricks, kyonna ky'oba osobodde. Twagala kukyusa bulamu bw'abano abantu. Siyina bwe mbayita. N'erinnya ery'enkima oyinza ogamba nti oba oli awo nalonze muntu waki muntu nga tweddira omuziro gwe gumu simumanyi. Ekyoka ab'enkima nankani twagala nankani kyo sennyenku twokya ennyama sennyenku. Nange omusajja atasobola kungulira nnyama simusobola. Nange munnange simusobola. Otu olaba n'ennaku oyo yali mukinjaje. Naye munnange okuva kati lwe yava bukinjaje mbula nakaaba maziga. Emmere ennuma n'ofumba lumonde n'omuliiro obwere. Nze simanyi kulya ntula. Ekyo nkyogera ddala nga Katonda. Simanyi kulya ntula okuggyako zino ennene zino ennene. Nsiikasiika ne ndyako ezo entula ennene. Naye buno obutono sibuliira ddala. Oba mukwateko wano. Ayi balongo bato njagala mubatambuze bulungi ate agenda akola avzeewo. Banange yeyanza nnyo neyeyanze. Bannange neyanziza. Mugende mukole muzeewo. Mugende mukole muzeewo. Nze Nasali oli ku Wonders Just. Ndi Nakafeero. Okuyamba guba mutima. Nasali Nakafeero. Ate waliwo enjawulo n'embwa maguja. Takumira mpeera kume bannange. Tubadde ku kyalo. Jumbi. Jumbi. Era bagenda kwebuuza. Nalongo bannange yakyazizza amamotoka ebadde esibidde ebintu bibamuleetedde. Omukyalo oli agambye nti tulinga nga baze okola edduuka. Naye nga tugezaako okukyusa obulamu bw'abantu. So mutweyungeko tukyuse obulamu bw'abantu nakugambye ekyo Mukama akole ki akitubalire. Delta TV koli program eno eyitibwa Ebintu Bizibu. Bwettu bwe tubadde ejjumbi tubasuubiza nti tujja kuddayo bwe tunaba tufunye ekyo kye tunaba tusobodde okufuna, then tulabe embeera yo nga bwenakola ki bwenetambula. Tweyanza nnyo tweyanzeege, nkimanyi nti mujja kukikola naye akaseera kakusibula obudde butuweddeko. Koza ne Simon ku camera atakumira mpeera abatukumire mbeere bulungi mweraba. Embeera tempisizza bulungi n'akatono.